ng'amawulire gakyeyongera maaso okusaculatinga ku social media omuli Facebook ne Twitter agw'okuba nti Tibwabura abamu bagamba yafudde naye ng'ekituufu Tibwabura atannaba kubanga assa ate mukaggwa nkomerero ate ye kyaddaaki omukulu Luttamaguzi Ssemakula avuddeyo mbukambwe obw'ekitalo naye nayongera ettaffaali ku nsonga ezo zonna. Luttamaguzi yavuddeyo n'aleeta bwino ate si ye yamuleeta, yamuleeta yali Ssemujju ng'agamba nti omukulu ono Tibwabura ate basajja bazibu nnyo olw'ensonga nti omusajja ono abadde alina ddiiru. Nani ababadde balina ddiiru n'omukulu omugagga Sudhir Pareriya era nga kigambibwa nti buli mwezi ate omukulu ono ababadde balina kampani ez'enjawulo era nga mwatu zikolekitinga omusimbi neguzi wa Sudhir. Ngulira nga bakolekitinga buli mwezi billions ezisoba mu bbiri mu emitwalo obukadde obukadde lwenda okitegeera sente ezo nga bazikolekitinga okuyita mu deals za gavumenti ate mu mbeera eyo bwe bafuna sente ezo nga baziteerako omukulu Sudhir Pareriya. Ndoza owulira era Ssemujju ye yadisclosinga ebintu bino n'agamba nti ate yo Constitution Affairs Ministry ye eri mu kusasula buli mwezi 450 million ate waliwo Ministry of Information Communication and Technology yo esasula million 320 waliwo Ministry of Gender Labour and Social Development ye esasula million 205 Judiciary ne and ngeita mu Anti-Corruption Court yo esasula 180 million Ministry of East Africa Affairs yo esasula 280 million Opportunities Commission yo esasula millions 86 Ministries nyingi ate mwatu Sudhir omusimbi omuyitirivu guno gwonna buli mwezi nenga odazava ew'omukulu Tibwabura Museveni ndozo laba eggwanga weliri ku bikukujju Pro Gen Media omupya subscribing.